Yes, mukama mtawa mikwano kansubira muri bulunji ba dia. Omukubulu thige manya akomeo na tela kunsonga za mchisenge. Omanyo tia nto mwagalwa uwava mulia. Obo labo tia manaje bavo kulia. Obo labo tia imbole vo kulia. Hey, mungjoke zane bivize mpulira nesonye. Gwe, omanyo tia nti omwagalwa uwava mulia. Uwava kulia. Omukubulu thige manya ngabuli josilinze kako zene munage. Faluka official. Aye, my soul. Ogambota. Sigamba. Obulam. Steady. Wali oli deko no de waka. Ha. Kukazanyo ka buli omu. Kazanyo ka buli omu. Buli omu ali ana de waka. We iso tia ngo lidde ngo mazo kulya bulungi ngo ze waka. Ebintu yo nawo bimanyi. Ero ere lideko tebula. Lideko tebula. Ere tia. Baba deka wenderange kuruma. Nibakuteekera awo emmere olya n'obeerako olunaku olumu lwe wali obaddekawo ngo olina gy'ovudde naye ng'omaze okulya era ne bakuteera awo emmere gye wali oliddeko obwagazi bwewakozesa mu kulya emmere lwe baagikuwanga enjala ekuluma n'obwagazi bw'okozesa nga bagikwongedde ng'omaze okulyako busigala bwe bumu busigala si bwe bumu kubanga like nina embozi gye mpulira gye bagamba mu eri abasajja asobola okumanya nti ene nabunya ya mukazi we yagireka oba we yagirese waliwo ababadde bamutikkiramu oyo omuyaya aba mulogo oba aba kikoze atya ebintu ebyo tebiba bya bulogo kansooke ngunnyonnyole ensonga eyo ebeera bweti bw'oba ovudde ewaka tugeze n'otambula n'ogenda n'otoola emmere omanyi naye wagezesereza ku mmere era fena kuba byonna tubirya n'ogiteeka ku table ku mmeeza kati oli najja n'ateeka mu butesi kagalo bw'ati bw'okoma otosobola manya nti eno emmere bakuddemu akagalo bw'oba ogitunuddemu bw'oba ogitunuddemu omala gitukuba yo emmere etunuulikamu bweti ky'ogamba wali totunulawo ogenda mutunulira butunulizi bwetyo olabe nti bwabaayo omusajja sayidize yo nga bw'atunula mu nnabunnya amaanyi amaaso gatuukira ddala eri munda tekiba kyakutunulamu kansooke kunnyonnyola ekintu kino abakyala abakyala balina emize omukyala bw'ayenda balina engeri gye babeeramu ng'omwami atuuse abaami mwegendereze nnyo bakyala bamwe engeri gye beeyisaamu ng'okomyewo ewaka tuwulira okimanyi nga waliwo omukyala abadde takulisaayo bbaawe abadde atuula mutebeena n'azimba abadde naye lwayenze ajjayo buli kakeya omukwano gweyongera gweyongera anti tayagala omusuule ekitegeeza obukodi aba abujja mu bwenzi tabujja mu bwenzi just yaiya mukazi watu alabe nti tomugwamu oshegera ayiya alabe nti tomugwamu kati bano abasajja simanyi ntambudde safari ogenda bw'okkirira wansi eyo amazima gali nti omwami wamala wiikisi nga bbiri nga takulya n'akomawo n'akomawo bw'aba akuyingira atilisiti kattaiti ako kalina engeri gye kajjamu wati ayinza okuba nga mbadde enjoza buli lunaku nga njigogola njisokoola ogisokoolesa kirugalo olugalo lwenkana n'akasolo ka bbaawo nedda telwenkana na kagalo kitegeeza bwe banaateekamu ekisuuka ku ekyo kagenda kuba kali tight okitegeera kagenda kuba kali tight ekitegeeza omusajja yenna ali gy'ali bw'abanga azina omukazi we ng'aluddewo okumuzinamuko yeetegereze bwe sawundi nze leero bwebadde ng'agiyingira ogwasembayo bwe yali ogwasembayo muyinza okuba mwerya nemweddamu n'ogireka nga bw'oyingira oyitamu buyisi ekitegeeza olina okwegendereza lw'osembyeyo gyirya ate ogyegendereze ne lw'oddamu ogirya lw'olina okwetegereza lwa nsonga bw'oba ogiyingira eyina okuba nga ekumiimamukko n'ekukwata tisi neyeeteeraawo mu maaso lwa nsonga mumaze ebbanga naye gwe n'ojja omuntu n'obanga gwe walidde jjo n'omuyingira n'ayitamu buyisi kaakati nekyabuzaabuziddwa simanyi nekigenda okubuuza oba kigenda tutegeerekeka bulungi bwe mba nalidde jjo ne leero n'enjirya
niwaitaye naku bbiri kati mweze naku bbiri nga ntambuddemu kisoboka era olaba gwe tebabanga bantikkiramu buli lunaku kisoboka era olaba lwa nsonga ennaku ebbiri ezo zimala omukyala okuddamu n'amiima mukko n'omuyingira era ng'akukwata etamiima tumanye omanya nti batutikkiramu babatikkirako lwa nsonga bw'ojja baba baagaziyiza dda ng'oyitawo bwesi watyanga y'ono omukyala eyiye nga tefunda anti kino limu kinnyonnyolera ku bakyala abatafunda kuba sijja kugamba nti ono yafunzizza nti oba yakoze bwati ne bwati ogiyingira yes era obadde ng'ogirya naye bw'omala ebbanga nga togirya yeekwata mukko ogenda ogiyingira ng'emiima bweba temiima mukko bakutikkirako kati ku baami tulina abaami baffe abaami b'ewaka bamikwano omwami ow'ewala safaali oyo tomanya yesu okitegeera mu mutima omanye embeera oba osobola ogiraba naye nze omwami ow'ewaka ono gwe nsobola otegeera ennyo lindako bw'oba ng'olina omusajja ng'akola safaari just omuwagira kukateekako muwagira kukateekako olwo masiina bwe nja kukimanya eyo ng'okomyewo naye era bw'olya ku olwo manya bw'ali lwagenda okudda manya omanya nti ono omuya yazaalidde omanya otya omwami kasooke kunnyonnyola ensonga eno omwami bw'aba alya tulina kalawundi ako akasooka kakumi na ttaano kumi na mmeka laundi yaffe esooka tulina endakiika zaffe zetubala zetubala nga mmeka zibanga kumi kumi na ttaano waliwo n'abagenda n'ettaano waliwo n'abagenda ebbiri ebbiri ano ne kunoonya eddagala kaakati bw'agenda ebbiri ze eyo jjukira buli laawundi n'okweyongera mu maaso bw'agenda laawundi ye ebbiri bw'agenda laawundi ye esooka eyo eyebbiri eyeddakiika ebbiri n'ebbiri tetusedde lwaki oli muko eyeddakiika ettaano kale atulisitaano bw'agenda laawundi ye eyeddakiika ettaano n'akomawo eno n'akukuba kkumi na ttaano gye mubadde mukola ku laawundi ey'okubiri lindako senga akasoose yakubye ttaano eyokubiri yakubye kumi na ttaano kitegeeza gyavudde akasoose kamaze okukola ki akasoose kawedde bw'aba yakoze akokubiri kitegeeza bw'anadde eno mugenda gwamu asatu ekitegeeza omusajja bw'aba tabadde naawe najja akeddakiika kalawundi akokubiri nakukuba eddakiika ttaano amini kumi na ttaano omanyanga kumi na ttaano kati ngetufu abaddekukolera ku lawundi ey'okubiri anti kati era zakubye kitegeeza lawundi esoose erina weevudde nze nojja ku lawundi ey'okubiri era eyo gyovudde bw'okuba ey'okusatu odde eno obudde bwe tubadde tumala nga tugenze mu yokusatu nga tugenze bw'okuba ey'okubiri eri obudde bwe bumala nga tugenze mu yokusatu era bw'okuba ewange so kati kye sitegedde ogenda kuntereezamu kwegamba olinga nga agamba nti omusajja bw'alwawo nga abadde tazina amalamala mangu oba ng'amala mangu ate ne laawundi esooka eggwa mangu ngaekeyo ng'abadde tazinaazina laawundi esooka eba yamangu aba kulinamu amaddu oluyingira ekitegeeza bw'akomawo waka nakkuba bbiri ogamba o nina embwa yange tekikola aa nze newookuba bbiri naye nga nkirabye nti esoose nze ku saidi yange gy'osoose ye ssaawa ze tubadde tukoleramu mu yookubiri mmanyirawo olina gy'osoose mmanyirawo olina gy'osoose lwansonga laawundi zino zigenda bweziti laawundi esooka erina okuba mu ddakiika kumi na ttaano eyookubiri n'ebeera mu asatu eyookusatu kati ku mukazi alina IQ n'okomawo ewaka wasoose n'okuba ettaano n'ojja n'okuba asatu ewange naye kati ezo eddakiika ezo ogenda zibala otya ng'awamu tetulina amasaawa mu bisenge abasajja tubamanyi buli omu amanya bbaawe era nze obudde obwange nkumanyi
Kati kwa msajia angalie, msajia watu, wa doma ite wakubara. Wetegeleze, wetegeleze. Kwa msajia kusinga wakazi, osiwa zipu. Muluganda watu kama ngoteka amachi? Amazimu. Amazimu kamwa. Ibigambo toi na joyo yogira. Boba nga yogira amazi gegaini. Just to sirika usiri sinofuko msiru. Muligashu nchipumino wa msiru. Mwumba wagezi teba. Mwumba wagezi wabidi. Ewe genze kutabuka. Ewa wansi. Ewa wansi, ya. Kati mwino kuwa msiru wogu. So kati eshitegeza bwemba nkubye kebali na chimanyi wakasagala kunjo gira koni na kola antia. Oso wala, ati nono kude wakano utakuba. Hey. Kati mwawasaja bababa mwawave safari na jana kupala katile sawa nama. Umwana wade simanya ada nesunga. Ina kala katile sawa namba. Wa! Aliku, sazi na aliku training. Aliku makombo. Ali mujogging. Mujogging, justi. Echiche cha wededa. Enajia kumachi. Echiche cha wededa. Yeah. So, anyway, niya atesi chibi, as long as omuntu ye protecting ze. Na vila nga jikomeza wonga, taina omu. Yes, wababi diene, jatabula muka makaga wa antu, ba. Taina wegenda tabula. Taina wegenda tabula. Ati katutuzu kusiza. Taina wegenda tabula. Wegenda lava comments. No, senga mkubuli, eh. Omuntu nga wakusiri walabaya anonya devi musiri waza. Atele omuntu nga wakutabuka. Just yabaya inacha anonye. Chitono wechiti. Echibula ya atabuke. So relationship nga si ya kutabuka. This video tena uzivu wonavona kumuntu. Okuja kukubira nga fe. Just tuwa gade kumanya. Nti omanya o. Just fe chetuwa gade kumanya. Omanya otia mkazi wonti uamulese. Nye kubachala. Kubachala ya chintu chemanya. Kwa kubatu ina mwabachala. Kwa siri wabata manche wa itabuenda. Bebali watu yako. Elio mchala nga, abada ine mbeda ze ulijosa abada ata ambulida na hende mbeda nezichuka. Ayenza kwa zaati ya. Laike tu ina wachala, nga abada ine mbisa makane bawe, abada ye isa bulonji kati wafuna amuzini. Atena amuzina bulonji viti ya? Atena amuzina bulonji. Ene ye wakana ala wanga ambua. Abuna bonze, siba wagida. Mwale mitu yensi. Tutambulida uwechitu. Nye katika mbuze senga, okuenda, bobo yenze ngo yenze, munyenda nunye. No msajja ayenze nga yamba de kondom, na yaba yenze? Baba yenze, abazi nye mkazi we bobo laba. Urusa yenze kubanga guwazi nye si mkazi we? Si mkazi we, ato yenze kuoyo, okuenda, kati gwebo nsanga no msajja kuenga bifaru, mba sirimu kuenze. Gwenga kuwa nsaze. No mami wange wansanga no musajja mbandi muwenzi. Anange chembuza. Wembanga ndiye mukazi wange. Sitera kuteka ko kapira. Era toteka ko kubaga mukazi wo. Aha. Kakati wembanga nyenze ke bali nente ka kapira. Era mba nyenze. Obo yenze. Iya to. Obo yenze ku mukazi wo. Mukazi wange muwa fresh. Kubata kuba akona kavera konna. Kati gwalia fresh cheche kulumba ku mukama. Ati just mbanya gala kuri lako ndozo wa omanyo uwezo kubira. Ani agama anti sweetie awomera mukavera. Ati katichovola wa nzembanga mbantu wa mbanchi kule de mukavera mba senze. Aya duveyo. Duvire dara. Mba senze. Duvire dara. Nenga emi tuvio kuenda vina. Abami. Abami bewa tuwa bangwe njago kuwa tanga benze. Atano tuina na wachamuja wana kuzuru wafuna mfunza. Abamuwezi natika yuka mfunza akenda chika hasatu. Na ya to mukazi, abasajia tulibangu nyo. Na ya tesife tusinga wakazi okuenda. Anyway, na ya inza kuwa topic inda. Ha, achachi ntutuchideka. Na ya inza kuwa topic inda. Na ya inza kancho ngeleko. Inza sisa hako mukazi, sisa hako msajia mkubo ni munga wajiba liko sebo mbadi mkua gandu. Tuveye yungabu wango bieli. Enaeja kuwa topic indala. Siku imba. Senga? Eh? Aba antuwa bachitegede bachitegede. Echintu choku inda mwana. Echintu choku manyo mtu unti ya enzi. Temunye gida aba mtu kude mungu. Ne, elia basajia. Nga gagezi. Gugenda kumalo kuba nanka anja. Gugende gugulero kobum. Guisewe salaza kuonga bili. Kwa lindeko! Guisewe salaza kuonga bili. Gudewa kakatinga roko bumu wa wanzi. Kale kutakeza mkua nesongeno. Bobo zinye lilo. Ngatu ya gala kumanyi. Damwe cha kumacha. Sawa anganya.
Ate kati nasula naye nga simukuteka kakanzijewo emize. Checho. Oddamu nkya. Naye ne waita wasaba bbiri kasito zina olunaku lwaleero. Jukira nungu. Kasito ofulumia amazzi. Mukudawo nawo ne waka empewo ebe kufuwa ko karoko gumu eriwe kawanga. Ngwa usawa zino bolye mmere kusawa musanvu. Njale guluma. Ngojiride kusawa musanvu. Abamu tuine enjoka. Tuve ku njoka. Olide sawa musanvu mmere. Ezeje misana. Toli ngoli ya sibi okuva ku macha paka lwa kulonga talina che yali. Dera kasasa zino sokolo nyachwa ine webaka. Ushegera. Toli ngoli ya sibi okuva misana nga ine njala ye bwatuka ku mmere agwamu ngwe. Hey, ole aba akoma onga yes nalideko. Okay. Yeah. I won't take it though. Ndosa tusibula abantu. Yanze mbasibu. Kansubira mu kitegede cho badia omku growth gemanya. Enamba yange ni 0705 76 70 63 0705 76 70 63. Mumela bulungi mwelaba.